Abasambi abakubye Bobby Enchukwe kuliko Martin Kayongo Mutumba azanyira mu club ya AIK mu Sweden nga bakama abe bamuganye olw'omupiira gwe balina okuzanya ne Napoli eya Italy mu Europa Cup. Omulala ye Mutebi Daniel Serunkuma omu ku basinze okulengera obutimba mu liigi ye Kenya ng'ono yafunye obuvune nga ttiimu ye eya Gor Mahia batunka ne FC Leopards mu President's Cup kw'osasula matovu naye nga yagaaniddwa kirabu ye eya Abir mu ggwanga lya Iraq. Wadde ngabo balemeddwa okwegattako Cranes bo bannaabwe okuli Joseph Ochaya, Geoffrey Kizito ne Moses Olayav abazanyira mu Vietnam saako Isaac Isinde okuva mu St George ne Henry Kalungi bataka mu nkambi ekyongedde omutendesa amaanyi nti kati alize firimbi. Abazanyi Martin Kayongo Mutumba azanyira mu AIK bategeezezza nga kirabu yo etagenda kumuta olw'ensonga nti balina omupiira gwa Europa basamba Napoli kulokuna era tajja kuira part of the team egenda okubanga esamba Sekafa. Serunkuma Dani ategeza nga yafuna obuvune kunaku olw'omukaaga nga basamba mupakaze kikopo kya Kenya era atagenda kubanga ajja ne ttiimu n'olw'ensonga eyo ategeeza nga batagenda kubanga abeera mu ttiimu ey'okusamba Sekafa. Mu ngeri y'emu omutendesi wa Somalia Sam Simbwa olwaleero atandise emirimu gy'okutendeka ttiimu y'eggwanga lya Somalia mu butongole era ng'atandikidde na kusamba mupiira gwa mukwano ne ttiimu ya Victoria University era ng'omupiira guno Victoria guwangudde goolo 4 ku emu. Wadde Sam Simbwa awanguddwa leero agamba nti ttiimu eno ya Somalia egenda kwewuunyisa abantu bonna era bagenda okukwata beetegeke nga mwe muli ne Uganda. Somalia njitendeka ate nga ne Uganda eri mu competition ekyo nganze professional coach tekinkwatako bwe tusanga ne Uganda senganze ne Bobby tukwataganya of course naligobyeho Bobby naye Uganda yebekwata Somalia simanyago bawo. Omupiira oguggulawo empaka za Sekafa Tusker Cup gwakulwa mukaaga luno mu kisaawe Nambole ku ssaawa 11 nga Uganda etunka ne Kenya. Emipiira gya Sekafa yakuweerezebwa ku radio ya Bukedde Fama 10:05 era ng'abantu batandise okuwangula tiketi z'omupiira gwa Sekafa eziteereddwawo aba Royal Sports Betting.